Abalabi baffe aba Fountain Films International tubeebaza okulaba filimu zaffe. N'olw'ensonga eyo mbategeeza nti omuzannyi amanyikiddwa nga Busila Anifa oyo gwe mulaba ku screen y'abadde atuzannyiranga Ana mu filimu Emanduso. Kati kwa Businge Fiona yagenda okuzannya mu kifo ekyo era agenda kuzannyanga Ana. Sana kutambulako nawe nitugenda out. Bwetufulumako eba tabayinza okuyimiriza. Tobala notegera kiki baita okulabika obulungi. Kati anambuwa nonyumye. Ana nawe okimanyi unobuzannyo bwange. Kati bwavuka bwa bulijjo. Kati obanga meze kyasobola okuddamu okwambala galige nalinyambala. Ana nakula. Biri ebigoye byedda sawa kuddamu byambala. Nakyuka. Kati nganze nyambala gali akagoye sisobola. Nina kwesala buno nembela smart oshitegeera nenyuma. Kati njagala wikeja ngama afiye ne kasim kubanga namwe mbala omubera we muti wamba mukola ki koizo kwambala boti nebye simu gena bitegera byonna bana empulire essanyu osa osana nakutwalako out okakasa. By the way, mwina bino bino ebintu bemusiga ku mumwe ebintu babiyita bati lipstick. Lipstick nange njagala obimpita ndiko sigangako ku mumwa nange nyume. Nasobola otambulako mu kkubo mbeere smart okitegeera ye mbeere nga nyuma. By the way, njagala newanire ku baba Amani. Ngende mula again bukati nachuka buno kwala bokusyalo buno. Nganzali ko ngatambula nakasawo wano ni tambula te wali ankwata ko ndoza bajaga mubono ye Justin mbalage muze kati ndi mulala si kyali eri level pite mu buyisi nganambula. Oloza wa inacho waso wa kugamba. Buliana kutuna kwa yebati. Evi gambo bija mugu wako. Serious? Yebai na yetu. Tugenda ndi. Chue mugu itayimu. Ngenda banchi tege kako. Tugende. Kikulu mu byonna jime mwagala ate n'ebintu abinyumisa kati kano ka Ana kenina okuyiiya nga bukyali
kale sijja mukulekera walaye. Kachibechi. Ate kirungi gwe jazz nkuina mutano. Bwe wenyenyeza bwoti oli ku bomu. Ejja kubwatuka. Thank you.
Siana. Eh. Ah, nzeba siyagala. Eh. Atenu dadi bomwana nzenja kulo kayo. Atenu ke.